endagaano si mukunja ya signinga si Sheebah ya signinga wabula mama wa Sheebah yateeka ka manyage Wanda boyiji agwe mkutu kwetuli onakula lero atusazeo na te okubanga tujja atubalambuzeko ku mkulu waffe agwe tutambula naye amumbere eno amukulu Shadik eranga ye yasalawo okubanga tutambulira ddala musu onakula lero twasazeo okubanga tulambula ku mirimu gyakola ebibuzo bingi byombeera nga mubuuzeeyo solwa lero nzize ate ebimu ku byo tubeere nga tubyanikane nga njagala okujjukiza vidiyo eno soko jirayikinge ate tubeere nga tutambulira ddala mu handsfree life ge mannya gange Wanda boy jiko mkutu. Mikwano jafu abatulabira mitundu byeggwanga eby'enjawulo. Namwe abatulabira ebweru w'eggwanga anja kutumira ku mukyala amuyita Hasfa ntumire ku abami bamuyita King Gerard asinza site zao UAE. Mikwano gwange Aksam oli awo London. Ensonga zino you need to come ulabike nga omukulu Shadik ono. Ekifo kino atubuulire ddala Shadik wano tuli wa for starters. Tuli matuga chigogwa mu town emabega wa town eye matuga eye chigogwa okuve matuga distance eri etya mpaka wano etuli okuve matuga mu town okutuuka wano chigogwa wetuli tubaje ku taxi kuba kati fa basinga ze tukozesa abantu bo wansi nebo boli nye boda kuleta nusu lukumi nebo boli nye taxi kuleta nusu lukumi so kitegeza kumpi yes sir. Ekifo kino omuntu wabanga wakwongera kinyonyoka kiri kitya naddala bwe twogera ku security ezamukakasa otya nti waguze walungi security weri development weri baneiba webali so kifo kipya nti omuntu agenda kugula abeere nga abeerayo yekka baneiba webali buli kiti abalina ssente abanene webali bamufuna mpola abalina mu entonotono namwe gwebali ab'emizigo weegiri abantu bambuuza otugamba mbu ova polotisi okuva kakadde kamu ozirina jogero okirambululemu ekintu ekyo tusala poloti tulina estate zetusalamu okuva kakadde kamu okwambuka waggulu Poroti ezo zetusala, tuina site ya fei matuga kabembe, semtorodi. Tuina ni matuga kalasa, tuina matuga kanyanda, netubeera ne bombo kalule. Tusala okuva kakadde kamu, okwambuka waggulu. Futi abiri kwa sato. Ate nga n'ekibanja mpola tukikwata. Kakati isaiti eno. Amasanyalaze amazzi bye bimu ku bintu ebikulu abantu abagula ettaka bye batera okuba nga babuuza ntiri kyawo amasanyalaze geetoloddewo buli side guno omukono endowooza gabagalaba bulungi guno omukono gaga amasanyalaze weegali ku guno gaago weegali masanyalaze eno sekendule wali wammanga primary wali University weri wali ekubo kolansi wano obumule omulaba bwo ekifo kya manyi ekifo kya manyi eno company ya chimpozi eno company eyo company eko ekunda amayinja amayinja agakola kolansi ekunda amayinja ekola ebizimbisibwa ekola ebizimbisibwa by'amazzi nga tanka ne pipe ebyo naba bikolera awo omukulu atugambye yakwale offices zamwe zisangibwa awa offices zaffe zisangibwa kawanda kawanda mu town kope shop aziru mu esooka bwe tuba bako kwongera kwogerezeganya omuntu okumulambula kati atwogere nga omuntu ava nga tuvudde mu kibuga wakati tukozesa nnyo taxi ezo kisobola okupimira bulungi omuntu okuva mu paaka mpaka wano sente woba ova wano okutuuka mu paaka bakutwalira 12,000 woba ova mu paaka okutuuka wano kigogwa mu town bakuleetera 13,000 kitegeeza kumpi nnyo sente zova ku sente mmeka kuba kati ekifo ekiri okumpi n'ekibuga
almost omuntu kadi ndaba wana aba mu kibuga 12,000 ova ku sente mmeka wanotandikira ku milioni 5 singoli aba akugula kati milioni 5 waba wenkananga gwa milioni 5 era tumepimira futi futi na kwa 2.5 mujja mu nyumba omu mujja muba mujja mu emizigo single room nya nga ne kuba ko ne toilet nga kufika kono oluji n'abantu bwe banike engoye ekibangirizi kino bakale singoli yandi yagadde okujja okugula yongera okukimwagazisa birungi kye biriwo singoli abaguze ebirala ojjeko byetogeddeko ekifo kino kiri kumpi n'ekibuga nti ziri mayiro 14 okuva mu kibuga okutuuka wano nti omuntu okuva ku kkubo ku Collance atambuza bigere okutuuka wano ku site amasomero buli kika ky'essomero yagadde university oyagadde primary oyagadde secondary tekikwetagisa ate kuteekamu za boda nti ate omwana alinnye kosta agenda kusomera omwana alinnye gundi bamuze okusiza saawa 11 mutwala kusomera wana amasomero geetoolodde site yaffe amazzi gali mu site amasanyalaze gali ku site oluzi ndaba luli side wali ate kati oluzi lwabatalina lwabatasobola kusika mazzi naye nga awo wonna we wetolodde nyumba wonna we zetolodde amazzi aganasobola we gali wola omwala yavaayo twakola naye natubulira nti mukunjo ono poloti gyagula teyali ya Maama Sheebah gwenga eyagirimu wakati oyinza kuba ng'okyogerako kye ekintu ekyo yakyogera ekibi teyaleeta bujulizi bulaga nti nno teyali yani teyali ya Maama Sheebah naye endagaano si mukunjo yasaininga si Sheebah yasaininga wabula Maama wa Sheebah yateekako amannya ge ng'aguze era twamubuuza amannya ge n'atubuulira amannya ge era ge twateeka mu ndagaano nti naguza ye saaguza mukunja era ne mukusayininga kwaguze yasayininga loza ekyo kirambuludda bulungi wanda boyigi agwe omukutu kwe tuli handsfree life ge mannya gange naye nga Shadik Properties and Consultants omukulu ono yennyini yasalawo ye tubeere nga tutambulira ddala wamu naye era vidiyo ze musinga okuba nga mulaba oyo omukulu ono akagu gye tubeera naye okulaba nga buli kimu tukibatuusaako omuntu lwaki yandirekeddeawo okupangisa kuba kati tupangisiza ebbanga bitutamye lwaki omuntu yandivudde mu kupangisa ng'oggyeko landiroodi okumuzuukusa ku makya nga ajadde ekyebase okupangisa okupangisa obubi obusingamu nti newoba tokola oba omulimu guweddewo bwa buvunaanyizibwa bwa okusigala ng'osasula oba walwaziza mwana oba ogenzeeko mu kyalo z'ennaku z'omwezi tezeesiba naye woba era ng'oguze wuwo gwamanya nti oba kanteekemu amasanyalaze n'ennyumba gy'opangisa tosobola gikola tosobola gamba nti ene nyumba kangisibe tayiroze oba zino zikaddiye kantekemu empya oba neetaaga okusika amazzi kangasike neweba iyo neweebanga single room era esigala iyo liwaddembo gikoleramu kyoba okola ki kyobayagala nti ate nti tugeze kino kiba kikyo neozimba akayumba katono kasigala kako neegiba myaka ki neegiba myaka ki kasigala kako mwemba wakwagala kubuuza yes, omuntu alina kusasulako sente mmeka bw'abanga wakagwala okubanga ajja kweno site ezitandikirwako olyoga nti bw'oba akupimirako naddala bwetwayogedde ku kipimo ekisooka wagambye 4 ku mmeka wagambye futi 25 ku 4 omuntu ng'azze ayagala kugigula alina sooka kujja na sente mmeka miliyoni 2 50% yes ekituufu sooka n'omuntu aba asobola okujja n'abanga adepositingako temugaba time nti mu myezi esatu oba tumazeeyo oba tutubanja nti omuntu newe lukya n'agamba bannaaye nze ku sente ze nasasulako nnemereddwa muziza tumuddiza sente ze tutemyeko ya dolwataano tayiri ono tali mutukubiza kisoboka ekyo yesebo kubanga poloti aba aziguze kuffe
tekuba ako sijamba tetaka abali tutte ate tekuba ako buloka anti tuina sente zetu asa sulani ne buloka asa sula buloka anti abantu kidefebe banyinyi baliyo lwaki abantu baba fera nnyo bintu byetaka katwalo mikwano jaffe abawangalire yebwerwe gwanga babafeze bangi oluza biki omuntu byandi badde yesiga singa abagenda kugula ettaka ngagenda kuligula ku muntu tugezenga mu tutaliwo ku ground ebintu byettaka abasinga bakadama baba bi waliyo yali batera mu pipa nagamba mwe muguze lino wanayo mwana oyo abantu abasinga babba babera banganda olwensonga owenganda center azirya abamuwereza sente n'amalozi lya n'agamba nzizaako ki ati gwe abamanyi weganda wawuwereza sente n'amalozi lya nga talina kyazzaako bamugamba wagula ettaka nga naligula wagula wanagula gundi gundi ate yatuguza mpewo otegera nga ye yali asente nayo nga tayagala kulaga nti yazirya n'asalawo ettaka alisiga ettomi alisiga omuntu omulala ebyo tusinze okulaba ate n'abalala abalala nti basanga muntu wa mukayembe ono mwana wa gundi namulabako egundi mfunire ettaka nga naye ye gwagamba takolangako wadde endagaano ya nguze kati oyo engeri gy'omwesiga n'okwata sente ze kiba kizibu n'okwata sente zo n'ozimuwa nti gundi nguze ettaka kiba kizibu neffe ettaka lyaffe tuligula netumala oddigula netulisenda tumala odisenda netuliteekateeka yobola ettaka lyaffe lyonna lyonna lyotambuddemu nti osanga abantu bazimba oba osanga tusenda osegeera motoka gayitawo ebbali nebbali newelibalyawa newebalyawa tuliteekateeka newatabaawo gamba nti nno gundi ettaka wano wanambuzza nga sibitegedde bulungi kisaaka bikoze bitya ettaka lyaffe tuliteekateeka amasanyalaze naye gaba gabadde wala tusooka gasika ne tukasembeza mwe bennyini fe bennyini tewekubidde nya kikopo sikwekubira kikopo saiti zaffe zonna zootuusekondozo amasanyalaze gonna gatuukawo amazzi era gaba gatuukawo n'akisesi y'oluguudo nti omuntu tewaliwo osobola kulinnya 3-4 kutuuka ku kkubo ekinene nnyo saiti zaffe nti olinnya booda ya 10 osobola otuuka ku kkubo naye ate eno osatambuza n'ebigeto abantu wano wakyapa wandagaano wane wantu wandagaano olw'ensonga wali wakati mu kibuga nti nno abantu abaagala bupoloti abazisobola webali wabula ate era tulina ne saiti ezirira eriranyewo nga yabyapa oli aba ayagala yekyapa kyo nga yagala yakyapa tugirina ebigambo bino ebimu bitubuzaabuza abamu kyapa puloti ey'endagaano n'ey'ekibanja n'ekyapa ebigambo ebyo sooka obyawuliremu ku muntu nga tabimanyi endagaano yo tusobola okugamba nti kuwandiika yekyo ky'ekibanja oba kasita muwandiika muyinza okuwa ekibanja waliwo ekibanja kitegeeza ki mu bya poloti bino nti aye nze nnawali ekibanja kyange ekibanja ettaka lyonna lyofuna nga tofunye kyapa ekyo kyekiba ekibanja ate ettaka lyofuna ne weliba ttono okutandikira ku futi 5-10 okudda waggulu n'ofuna ekyapa ekyo kiba tekikyali kibanja olyo liba ttaka kademu w'ofuna ettaka lyonna lyofunye ng'ofunye endaga ng'ofuna ndagaano nga tekuli kyapa bakuguza ku ndagaano tizekundinguze ekyo kiba kibanja ate lyogula okutandikira kuba amateeka gematini ago gematini otyo neweliba ddene ng'oguze ddene naye nga tofunye kyapa ettaka lyo kati ettaka erisigadde nti wogula ettaka wano muwakisa district tulina minister of lands yateekawo etteeka ng'omuntu okufulumya ekyapa poloti yateekeddwa kubanga etandikira ku futi 5-10 okufuna ekyapa naye kasi woofuna ettaka lyo nga lirina ekyapa 5-10 okudda waggulu n'ofuna ekyapa kyo eryo liba ttaka naye oba tolina kyapa ekyo kiba kibanja oba okyabanjibwa ng'ani akubanja yaani yaani ng'olya nga nguze sente kubanga waliwo obutamanya bungi nnyo kwezo ensonga nti nze nguze ne mmalayo kati ani asigala mmanja
nanyini oli ayinzo nanyini chapa mwinzo oyinzo gamba nti nguze nene etage chapa fuke nyini tusobola kutwale wan okuita nanyini chapa ne muteseganya gina kutulirako nakutirako elezo ziba sente endala ziba oho omuba mweyongera mwaka sente dai kaba ira katuno atele bagamba eliyakabaka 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 dio watu sobola kufuna chapa olo lyo lye liliwo olyo dio eryo liba kiba eryo oba ofuna ndagaano tiroba yagadde kusasula busuru oba osobola busasula ewo musajja wakabaka womo mu kitundu wabule eryo tulina naye tulina wano tuli ya site za fenga ekabembe ne kalasa okawe tuline taka eryo ya kabaka kikirwa kyacho yagala ogattako olwaleero site za fezo na zikyaliwo ya yeah. Site za fe kati ritu bade tuna site eh walwe sites by the way ze wangambako ya kumasakalo di mwinako masakalo di tuinao mwina wao tuina site jitwa guddeo zetwa guddeo which emwe mabega yensanji site yensanji twaji guddeo tutandikira ku million 5 otambuza bigere okuva ku kubo aonge wa meya walukaga bakuddeo site mpya Ritu bade tulina site ezibade zitambula zibade site asatu monana nekati tuguddeo site mpya ziri 5 kitegeeza tuwezeza site ana musatu ezitambula ti tulina ku Masaka Road tulina ku Oima Road tulina ku Bombo Road Bombo Road lweruno we kwano wetu li yes tulina ku Semuto Road yeah. Yeri wetu wa mama wa Shiba zeze ngudo nya zetukyaliko Munda fusende mekakadinga ku Masaka Road. Zona tsoko temere muti mtuva ku sente bati ku Semuto Road ku Masaka Road we bati tuva sente west. Masaka Road, Masaka Road tutandikira tutandikira ku kadde bubiri. Ku Masaka Road tutandikira ku kadde bubiri. Yeah. Bombo Road tutandikira ku kadde kamu. Semuto Road tutandikira ku kadde kamu. Okwambuka waggulu. Yeah. Wabata midde wali wago wali wanayavula natuka wa. Ngolo azimbye wano. Hey. Ya angamba. Hey. Ngogabanyamu kwanga waliwa abakola. Na ne batematemamu. Weno si yakutema mu boli wajjana kama njagala ko manje. Kiba kipimo. Kale tubagame kipimo. Kiba kale futi. Ye futi. Waliwa baya gadde ka 5 ku 10 tujimuwa. Baya gadde ka 5 ku 5 tujimuwa. Baya gadde ka 2 mu 5 ku 5 tujimuwa. Baya gadde 10 ku 10. Baya gadde 5 ku 10 nya. Tujimuwa. Omuvubuka kati omuvubuka yenna alina akasente ke siraba lwaki obona abona okatereka okateresa wane wantu wogule ttaka lyo nogamba kansubula akataka kange nja katunda mu bbanga lya myezi ena sente ziba zekubisaamu kuba wantu wali buli kimu wekiri buli kimu wekiri ekifo kikulira ku speed oba gwoli eyo ononya wantu nga wono kaka sente wakusiga go nti obono nya kutere wantu wono tere kaka sente nga onokajjawo nti wokagalide wono sobolo kajjawo eno site esobolo kola buli kimu kyobo yagadde nti omuntu oyagadde siraba lwaki obona abona nti nogenda kunonya mirimu wozimba wano company weziri wano obo oli musomesa amasomero wegali woba gwe oli muzanyi wa mupira eno timu tuziina sebo yeah. Timu tuzina wobo ya company zizo zonna company oziraba zonna ezo zonna company eliyo na waguru zonna company ezo zonna company ziba zinonya abakozi nti omuntu wobo senze wano osobola emirimu oba togenda kubona abona tena kunonya emirimu wenyini wobo oguzo obo olinga guzo omulimu mvuka apangisa nyumba ya mitwalo nkaga ngazi sigwenzo kubanga omuwa ngatana bakuzimba kaga kakadde kudda wabuli Sila baluachi omuvubuka utawana n'okupangisa nyumba y'emitwalo asatu okudda waggulu ng'osobola okugula poloti oba tosobodde gula wano tusobola okuguzeera ewalala miliyoni bbiri n'otuwaako akakadde ne tukubanja akakadde n'otuwaako akakadde kamu n'ekitundu ne tukubanja n'otandika okuzimba mpola nti omala kumalayo poloti ogikozesa n'okozesa kulimiramu kulundiramu kola okitegeera
ngabono nya kabalansi kafe ukabalansi kafe olumalayo goli wadembo kuzimba ka nyumba yo najyo obosobode ngagwe obozi yagadde kalina obo yagadde kuzimba chuichim goli wadembo kuzimba nyumba yo iye kiroto cho bani abasayininga ko kubakati olubu bagamba mbu moruguza kabaka wedde mu tate basadiki we bakuguza ate nga mateeka tumanyi bali anti bakyamaani nabo abakulembeze b'oku kitundu eseriseera endagaano yonna gye tukola tujikolera mu maaso ga kyamaani w'ekitundu saiti yaffe weebeeri oba weebeesangibwa kyamaani w'ekitundu yatukolera endagaano n'akakiiko ke nga tugguza olw'ensonga ojja kutuuka okwagala oba ofunyemu obuzibuzibu okutunda poloti ate ng'oteekeddwa kusooka kunoonyaffe ate ng'olumu tuli bize okuwanvuya naye kyamaani w'ekitundu yabeerawo nga talina byakukola n'akakiiko ke oba ng'alina okuweereza ng'otuuka butuusi nti kyamaani nyina endagaano yange gundi eyanguza nga bakuwa ssente zo okusinga fo okwagala okukolera ewaffe endagaano nti kyamaani ajja kutuuka omugambe nti ntunda ate kyamaani agambe sookoleete saddiiki naye bwe tukolera wali ewa kyamaani nti era agamba endagaano ngimanyi nze yagikola agula ebintu ebirijja eno wini kuba naffe bwe tuba tugula tugulira mu maaso ga bakyamaani naye tuba tugulawa tugulira mu maaso ga bakyamaani era omuntu yenna aba agula bakyamaani batumanyi yesebo yes, WG agwe mukutu nga tumaliriza mukulu Shadiki bingi nnyo tubyogedde naye oli singa abayagala kuzimba nyumba olwo ebifo ebimu ng'omuntu alina okubanga bamuwa ekiki alina okubanga azimba ekika ky'ennyumba wano kiri kitya kusaidiyamu wano ekika ky'ennyumba kyonna ky'oba oyagadde osobola okizimbawo okkirizibwa naye ebintu bisatu tebikkirizibwa kukolerawo kitugamba oli agana amayumba amalungi gonna agali wano oli asobola okuva n'ateekawo akasiisira wakati akasiisira osobola okazimba nekisinziira fashoni y'akasiisira nawe olaba ng'eswazanga omugagga bw'osemberera omugagga ekituufu ayinza okukakana nga ennyumba yo ajerabidde n'alowooza nti toyiye kati nawe era nawe omanyi otuuka n'olaba kilasi y'abantu gy'ozimbamu akayumba ako esebo so naye naye omuntu yenna ng'alowooza kuzimba ssabo bajjajja nebakkirizibwa oli alesa essente ze ayagala kukolerawo kumpi n'ekibuga oba ogenda kunyigiriza abalala olw'ensonga ogenda kulowooza okufuuwa emmindi genda kukuma omulagala gwo wano bambi tusonyiwe baaba wano alowooza kw ekyo atusonyiwe sente tuyinza okuba tuzeetaaga nga tuzaagala nga ne development tujaagala naye yabajjajja ne kyaki ekituufu wano bakiranti baffe banyigirizibwa nti omuntu wazimbawo kyaki baba engeri gye eba egenda bamalako emirembe ekituufu naye asobola otusonyiwa okujjako waba ayagadde kuzimba kyaki tusobola omuguza matuga kalasa waliwo ebifo ebiyinza omuguza otyo tusobola omuguza naye wano owessabo gye muyinza omuguza owessabo ye atusonyiire ddala ye tujja balowoozaako ko emyaka egyo egijja mu maaso naye kati tubadde tetunaba mulowoozaako waliwo angambye wali ku kiyumba ky'embizi wali ayinza okwagala ozirundirawo kumpi nyasooku aba so kimwangira okuzitwala mu tawuni n'atunda naye ng'asinziira wano n'owekiyumba ky'embizi kwatagana n'owessabo munoonye we musenga naye wano bajjajja tebakkiriza mbizi wano bakwatagana batya mugenda asobolawo kye kituufu olw'ensonga ekiyumba ky'embizi ate kigenda kunyigiriza bakilayanti baffe abalala baba baguze kuba kivaamu olusu olutali lulungi kati n'omulala n'alowooza ku bijja nti kusengula bijja ate mbu kuziikawo bambi twakulowoozaako dda twakuteerawo sayiti yekanyandamwamukolera limbo twamulowoozaako ne tugula sayiti yekanyanda eyo sayiti yekanyanda wabula naye ate tetugiziikamu wabula ate tulina tusobola omuguza ettaka ebba munaanika n'agenda n'aziika eyo ku ttaka eddene ne tumuguza eruweero eyo n'agenda n'aziika eyo n'omulunzi w'ebisolo byembizi bikoze bitya naye era tusobola omuguza eruweero naye wano
So wano ne wano wanyuma ekyadala wanyuma wongo omuntu wa kusulawo. Mm. Yobana kulimira wakati niti naye kusinga kusulawo. Okusulawo. Ne obo yagadde rentals. Kati ezo nda rentals gano masomero nti abantu bon eyo tawo yonna tawuni ojirabi. Nti omuntu wano okusula wano nyumba ya wano single room bajipangisa mitwalo 12. Mm. Ne tuzimbe nyumba zo 5. Eh, obera mu kasente. Mukadde boba togenda kubona abonanga ba bali bakulowe. Mm. Oisi za washo se. Eh, so walungi nyo singa waba omuntu abanga wa kuzimba okusulawo kupanga kuteka nyumba za bapangisa. Atechi ngere je chikula na maduha ganyizo kola. Yes sir. In the meantime. Mm. So omuntu mwe namba isi basome namba isi mayi kati. Atecho chiba chikulu nyo nacho. Namba esimu. Gwaji kuata. Gwaji. Nga gwaji kuata. Namba esimu nzaji kuata. Yesebo. WhatsApp, Botim, Imo. Nzeke njini, nzaba aji kuata. Yesebo. Namba esimu eri 075. Munane mirundi esatu. Yes. Abiri. Samfu mbili. Ndoza njidemu. Njidemu. Eri 0, namba esimu eri 075. Munane mirundi esatu. Abiri. Savu B. MTN yali 0 munana 3 munane mirundi ebiri abiri savu B. Zende namba zazi kuata. E namba yo ku screen yao weri bulungi nyo singa watu jifunye bulungi e namba yao kumukono ugwadio omukulu osobola kuba nga omukono kumukulu shadiki ono yenyini ebisonga zinaba nga azikwasaganya so abantu balirise katini oina ne rentals cause zaba pangisa singoli abazeta azisibola ayagadde nyumba ewedde ya nyumba tubera nazo tyo kuntu abayagadde okupangisa oli omwami yakola kwa apartment yokunonya kwa pangisa iyo kuzimba tyo oli ayagadde muzimbira ya plan ono omwami yabikola ko so buli kimu singoli abakutukiride azisobale answer ku so buli omu kyabayagadde nga kikwatagana kukuzimba kupangisa kula kulanya kifo mukolera kyapa kusaveinga takalye yonna tubikwasaganya yesebo tetujja kusukawo bwetu tulabise. I see you next time. Bye bye.